Mumaulie gafe kulomukaga tuakula gulota lwe bigambo lwa baluka wakati wabana chibina cha NUP Rwengo mbaka wachimanya kabone la bedi wanika. Bayarumba president wa chibina chino Robert Kyagulanyi Center mulujude. Bali weta vye mkuziko mgenzi Pasco Ssekasamba kuchalo manja. Mugombole chiseka mdisuti ya Rwengo. Bwanika wa yastuko kogira avuka ni bambogolira echiamu jamu mbera na msabako me kubavubuka abe. Abavu mabantu awatali abagamba ko. Kyagulanyi yambalira Bwanika okumulinda ku mikolo n'alyoka mulangira. Yalabula abakulembeze be yayamba okutuuka mu bifo ebibe yagaza nkati bamutunulira kyamuli. Nze namulonda okubeera komishona, nze nawe nze nakulonda mukadde wange. So bino sibikola mu bukyayi bannange. Era yategeeza Mpuuga kitamuyinaako buzibu. Ne bwe mbanze ndisagree nze naawe Honorable Mpuuga. Tetulina kutuuka ku levo eyo kubanga batutunuulidde. Kati bannakibiina kye NUP Masaka bavumiridde enneeyisa ya Dr. Bedi Bwanika gye bagamba nti yasiiwuusa empisa n'atuuka n'okwogera bye bagamba nti biyisika mu kama kulumbe. Ng'ate abamu be bakulembeze muno mu Buganda oba mu Masaka ne bakozesa omukolo gw'okuziika okuleetamu ebyobufuzi. Naye nebaza nnyo Pulezidenti waffe His Excellency Kyagulanyi nti yakakanyiza embeera yonna eyabaddewo. Neewuunyiza nnyo Pastor Bedi Bwanika, nze kati mpulira nti anokumuyita MP wa Kimaanya Kabone. Tayawula kifo w'alina kwogerera na biki by'alina kwogererawo ne byagenda okwogera bigenda kukola kutuusa kuyisa bitya abagenda okubiwulira. Tebaagala Bwanika yeetondere eggwanga olw'okuddira amaziga ga banne n'agafuula akadaala. Olutalo lw'oliko nkusaba bw'oba nga oli munnabuddu olukkakkanye. Nsaba ba NUP butagoberera bigambo bya Bedi Bwanika. Babyogeredde mu lukungaano abannamawulire lwe batuuzizza ku ofiisi zaabwe mu kibuga Masaka nga bakulembeddwamu omukwanaganya waabwe mu Masaka West Charles Kirumira ne bavumirira enneeyisa ya Bwanika. Mukulu wa Bedi Bwanika, ebintu bye wayogedde si mpisa zaffe nga bannayuganda ate nga bannabuddu. Bo bannakibiina kye NRM e Masaka basanyufu nga bagamba nti embeera eno yakubayamba okwezza obuggya. Rogers Bulegeya Ssentebe w'NRM mu kibuga Masaka agamba nti kati baakutandika okubudaabuda bannakibiina n'okubalaga ebirungi ebiri mu bukulembeze bw'NRM. N'olwekyo nkubiriza bannamasaka bonna tife tunafenna twekwatiremu tulabe ng'ekibuga kino tukiteeka mu mikono emituufu kubanga National Cache baba bagigabanya tebajja gigabanyiza abantu balwandira ku nnyimbe. Jacinta Bwanika yakusakidde gwino okulabukadde TV.